Yoweri yanambiru mchala mulimi eranga alese sule mpya mulimi bwa almonde alimi kibina kya Luwero Superwoman Agro Traders Cooperative ekisangibwa ku kyalo mayiri kitukuluguda olude bombo nga kino kikola gwa kukaza mmere n'okujongerako omutindo kata ekikata nkisimbaka malagala asatu ekigendererwa malagala asatu ago nti lumonde aleme kubeera mutono kubanga wa business tijio kumo kusimba malagala amanji lumonde alwanira ebyokulya amanyi agasa kulimba lumonde chikacha chipapali eranga mfunamo kubuli mtendera wano okusinga nnyo tuli ku malagala ga chipapali tupolomotinga lumonde wa vitamini e alimu vitamini e alimira kutaka lya yika 20 ngabuli yika ajipangisa ku mtwalo 10 omwaka agama ati agenda mu kisongole kyebyo buli myecha naro jasubula malagala ensawo kunuswe mtwalo ena ajitusiza mmerezo jite na serebedi mwegamalo mwezi gumune ekitundu nagazaza oba okugaza alukusanga tusale nyingo 33 ne tugasimba mu boxi oba mu bafu oba mu butasa kati amalagala go tumaloga simba gamalo mwezi gumune ekitundu gabagawezeza 40m ne taniko gasala ogatwala mu lapidi ensawe mujatadde munasala ajifuna mu ensawe endala 20 nga ajifuira omulundi gumo okutangira obuuka obwandi galumbi engeno jagajja n'agasimba mu nnimiro ze gundi neti eno tujifuiramu obuuka okuba nti tebusobola kukola ki kujja kuyingirira virus okuyingirira amalagala gano nga teganaba kukuluma oba okugenda mu nnimiro ngojeko kugasimba munimireze aguzako n'abalimi abalala ababagadde nga buli nsawa jitu ne mitwalo 2 nga kitegeeza nti ajifuna mu mitwalo 40 nange kati amalagala ago kituufu ngatunda naye nange nganze nsala nengenda n'ensimba nange nenfuna lumondo w'okulya n'ow'okutunda nga buli nsawa njigula mitwalo 2 ku mutendero gw'okubiri nga lumonde we yawezeza emyezi 2 ajjako amalagala amatoototo gaakolamu enva endiirwa amalagala gano gaba gakyagonda bulungi kyakubiri gaba tebagalinnyalinnyamu gano gaba nga gakyali mato bulungi ate nga si makyafu kati aga amakulu go gwe tuba tunoze enva zaago tubanga tugenda zaanika ne tukole gobe bwagano gako agakaza nakola mwensano ngeno bagitabika binyebwa nemvendala kumusana nenga jeyo nenga sekula nemfuna mwe gobe egobe lyo tulitereka ufuna ekipo bacha plastic ano litereka ofumbe binyebwa ngotekamu bosika nyanya bato ina basawe yo solo sika sika nyanya no teka mwe gobe abana ne bali akulanti ne baddeyo kusomera gamba mveza mangu atenga gamugaso era basobola okugasala asala ne bagafumba nga bwola bannakati era nga bagaliddeko bagatenda obuwomi gayamba amagumba amagulu ne gatakuluma omugongo ne gutakuluma bobanga ogakozesa nnyo naye tugakozesanga greens naye nga ate ddagala ng'emyezi etaano giweze lumonde gwe yasimba abakuze era abala nnyo boogeraageranya ne lumonde omulala yika emu eyamalagala aga amalongooseemu osobola okujjamu ensawo ezitakka wansi wa 40 okugenda waggulu average ensawo 40 okugenda waggulu osobola n'okufuna 8 olw'okubanga abala nnyo bamusogola ne batundako kyokawo birawo ebiseera eby'ekidibo nga mungi nga ono bamwongererako omutindo nga bamukolamu obuwunga kati lumonde omubisi kiro ya nusu kiro ya siringi 5 oba okukka wansi kati lumonde ate bwe mba ntunda buugi mbutunda singi kakaaga olumusogola bamwozaako ne bamuwaataawo ne bamusa mu kiyuma ekimutematema obutundutundu obutonotono obukazika mangu bw'oba ng'omutaddeko omutima ng'obeera omukyusize 3 aba akazi ne mutwala ku kyuma onako olw'enkya lindira ekitundu ekyokubiri nga bamukolamu obuwunga mwe bafumba ebyokulya eby'enjawulo obuugi n'ebirala Immaculate Nakazi ne Josephine Lungse, Bokusakide Green, Kulabukede TV, Agafuna.